Tuwe gairide, ai mukama tuwe okutandikobulwa obolu tabalo, olu kristo, nechisibo echitukovu. Fabagenda okulwana n'obubi obw'omwoyo. Tuwe nyweze, nga twefuga, tichirema kutuyamba. Tuche kusaba nga tuitamu kristo mukama wafe. Esomo erisoka muyuze mitima jamwe na Yesu byambalo byamwe bitusoma mu kitabo kya Yoweri omulanzi omutwe gwo kubiri akanyiri yake 12 kutuka ku 19 omukama agamba nti mukyukire gyendi n'omutima gwa mugonna nga musiba nga mukaba nga musindogoma muyuze mitima jamwe na Yesu byambalo byamwe Mukoma weri omukama Katonda wamwe. Kubasu mukalubo, asasira, agumikiriza, wakisa kingi, yetegese okumala ekibi amangu. Anyama nyo oboli awo, neyeddamu. Nasonyiwa, naleke mabega we omukisa. Ebitambiro n'ebiweerezebwa omukama Katonda wamwe. Mufuwe ngombe musiyoni. Museo ekisibo. Mujite ekibiina. Mukunganya abantu musewo olukungana mukunganya abakadde mukunganya abato n'abakyali ku mabeere omusajja omufumbo ave ku kitanda kye n'omukazi omufumbo akirekeri abasaserdoti abaweereza b'omukama wakati w'ekifugi n'omwaliiro bwe balikaabira nga bagamba nti saasira ayi mukama saasira ekibiina kyo obusikaabo tobuleka kuswazibwa Toleka mawanga kubufuga. Nabo kwogera mu bantu nti Katonda waabwe aliwa. Omukama omwoyo gw'ensi ye gumulumye asaasidde eggwanga lye. Omukama yanukudde n'agamba eggwanga lye nti kale nze nja kubasindikira engano ne vini n'omuzigo bibayitirire n'obungi abooluganda ebyo omukama yabyogera. Oluyimba olw'okwebuulirira ekiddibwamu. Ayi mukama tusaasire kubanga tuli boonoonyi. Ayi Katonda nsaasira ng'ekisa kyo bwe kiri. Olw'okusaasira kwo okungi sangulawo ekyonoono kyange. Nalizaako ddala omusango gwange era ontukuzeeko ekibi kyange. Ayi mukama tusaasire kubanga tuli boonoonyi. Anti ekyonoono kyange Nze nkikiriza ekibi kyange bulijjo sikijjaako liiso. Gwe wekka gwe nakola ekibi, ekiba ekibi mu maaso go kye nakola. Ayi mukama tusaasire kubanga tuli boonoonyi. Tondamu omutima omutukuvu ayi Katonda. Ozze buto mu nze omwoyo omugumu. Tonzijanga mu maaso go kunkasuka eri. N'omwoyo gwo omutuukirivu togunzijangako. Ayi mukama tusaasire kubanga tuli boonoonyi. Nzirize essanyu ly'obulokofu bwo, onkakase mu mwoyo ogwewaayo. Ayi mukama, emimwa gyange oligyasamya n'akamwa kange kalimanyisa ettendo lyo. Ayi mukama tusaasire kubanga tuli boonoonyi. Mutabagane ne Katonda buno bwe budde obusaanye essomo ery'okubiri bye tusoma mu bbaluwa ey'okubiri Pawulo omutume gye yawandiikira ab'e Korinti omutwe ogw'okutaano olunyiriri olw'abiri n'omutwe ogw'omukaaga olunyiriri olw'okubiri abooluganda
Tulibabaka ba Kristo no. Chenkana Katonda yayogera jemuli ngaita mufe. Ate chetuba kubiriza mulinya lya Kristo chechino. Mutabagane ne Katonda. Olwokubeera ffe Katonda yaddira ataliiko kibi n'afuuka ekibi. Ffe mu ye tusobole okufuuka obutuufu bwa Katonda. Kale nno nga bwe tukolera awamu naye tuddamu okubakubiriza muleme kugayalirira neema gye mwafuna. Anti agamba nti nakuwulira mu budde obusaanye ne nkuyamba mu lunaku olw'okulokoka. Kale nno buno bwe budde obusaanye, zino z'ennaku ez'okulokoka. Abooluganda, ebyo Omukama yabyogera. Ayi Mukama, otenzebwe otende. Ayi Mukama, otendere zebwe. Otendere zebwe. Ayi Mukama, otendere zebwe. O tendere zewe, ntonda mutimo mutukuvu. O tendere zewe, ayi Mukama nzikiriza essanyu ly'obulokofu bwo. O tendere zewe, ayi Mukama, o tendere. Tawo alaba ebyekyama alikudiza. Omukama abere nammwe. Ebigambo bivanje ya Mukama waffe Yesu Kristo evudde Matayo. Mu budde buli Yesu yagamba abayigirizwa be nti mwekkaanye nga ebikolwa ebirungi temubikolanga mu maaso g'abantu nga mugoberera ababalabe, kubanga bwe mukola mutyo timugenda kufuna mpeera ewa Kitammwe ali mu ggulu. Awo nno gwe bw'obanga ogaba, tokulembezanga kkondeere erigenda livuga ng'abakuusa bwe bakola mu sinagoga ne mu nguudo, nga baagala abantu babawe ekitiibwa. Mazima mbagamba nti empeera yaabwe bagifunye. Naye ggwe bw'ogabanga, omukono gwo ogwa kkono guleme kumanya ogwa ddyo kye gukoze. Ky'ogabye kibeere kya kyama, ye Kitaawo alaba ebyekyama alikuddiza. Bwe mubanga mwegayirira, timubeeranga ng'abakuusa abaagala okwegayirira nga bayimiridde mu sinagoga ne mu buli kkondo bw'embuga abantu balyoke babalabe. Bwe musiibanga, timwefuulanga ng'abakuusa bwe bakola, bafufumya amaaso gaabwe abantu balyoke babalabe nti basiiba. Kambabuulire, empeera yaabwe bagifunye. Gwe bw'osiibanga omutwe gwo ogusiiganga omuzigo, amaaso go n'oganaaba, abantu baleme kulaba nti osiiba. Kitaawo ali mu nkiso y'aba akulaba. Oyo Kitaawo alaba mu nkiso alikuweera. Kigambo wa Katonda. Ayi Kristo akulumizibwe.
Aboluganda abagalwa njagala okuddamu okubaniriza mu kitambiro kya misa kino eky'olwokusatu olw'evvu olwaleero lunaku lukulu kubanga lwe lutandika obudde obutukuvu obw'ekisiibo era twagala okwebaza nyaffe ekereziya olw'okutulonderanga obudde nga buno okweddamu mitima okwekuba mitima okweyuza no mitima gyaffe ne twetunuulira ne tulaba waawe tulina okulongoosa ne twongera amaanyi mu kwegayirira mukolwa ebikolwa ebirungi ate ne mukwerumya n'olwekyo obudde buno budde bwa njawulo ekisiibo ky'omwaka guno si kyekisiibo eky'omwaka 2021 nedda si kyekisiibo ky'emyaka egyayita gyonna nedda kino kisiibo kipya kirina ekisa kyakyo kirina ennema zaakyo kirina ebirungi byaki byakyo era omukama n'ennema n'ebirungi byonna byakutegekedde okukuweera mu kisiibo kino bw'onoobanga oguddewo omutima gwo mu ngeri ey'enjawulo bijja si bye ebiri ebyaki ebyedda n'olwekyo abooluganda abaagalwa obudde buno bwe tutandika olwaleero obutukuvu obwakalema bw'ekisiibo budde bwe tulina okuteekerako ddala omutima gwaffe abantu oluusi bakoma kusiigibwa vvu tebaddamu kumanya biki bifa mu kisiibo mukaba mulungi obudde bwonna bakoma leera bangi oba tebasiigiddwa bawulira bubi naye bamala okusiigibwa evvu ng'ekisiibo kikoze ki baddamu okumanya kubya ekisiibo awo nga tugenda mu matabi matabi kuba buli omu ayagala akole ki anyenya amatabi naye nga wakati w'olwokusatu olw'evvu n'olw'amatabi omuntu tamanyi biki bigenda mu maaso pozzi ne baddamu awo amaanyi ate ku easter ku mazuukira omukama mulungi bw'oba totegedde lwakusatu luno olw'evvu era togenda kutegeera easter togenda kutegeera makulu ga mazuukira abooluganda baagalwa singa oddayo eka mwabamu abalina ku bisolo n'osanga babadde otadde ekisolo kyo nga waliwo vvu oyinza okubuuza nti ekisolo kyange ani yakitutte omukama mulungi tobuuza omanya ekisolo kyo kisaanyeewo evvu kabonero akalaga okufa singa ogenda n'osanga awadde ekizimbe nga waliwo vvu omanya ekizimbe kisaanyeewo kabonero kakusaanawo nakufa lyeryo evvu lyetugenda okwesiga okubasiiga oba okufuna olwaleero ku mitwe gyaffe mu kabonero ak'omusaalaba naye tumanyi nti ate mu kufa tufunamu ebirungi kubanga singa ekibira kijja emiti ne gisaanawo obusubi ebubadde bukaze ne busaanawo ne wayitawo ebbanga wajja kutojjera ebintu ebiki ebijja n'olwekyo nankubadde nga kabonero kakufa naye ate kalaga obwetowaze ate n'obujja evvu erigenda otusiigibwa kabonero akagenda okulaga nti aa byonna ebibadde mu ffe ebitasaana ebitali byansa bigenda kujja emize